You come to the center. Yeye uta supu wabanansi mukatale. Yali enkoko embisi bayita mukamoli. Gasile kama sindise bindi baluwali edwa. Zungururu. Abazunguru mutusonyiwe wiki ewedde tetwaliwo. Twali kisoro katunoonya bayeekera ba M23 abadduka e Congo. Twabadde mu kikwekweto. Abo nabo oba kikiiki abajja ewaabwe beekweke ewaffe batuuke n'okutukubya bbomu ez'obwereere. I swear Abakongo balina okutuliwa olw'ekyo. Enaffe baali batubanja olw'okunyaga obugagga bwabwe oba twabasasula. Si bwe bayita ebyempu n'ebyo. Faba na balero katulwane. Abasonze ez'okuzzaawo amasiro bannange mwebali temujjanga okwo. Naye waliwo abatawangayo yadde olwataano ate ne boogerera bubi eby'okusonda. Bannange atayagala kusonda z'amasiro beerewuwo. Osirikeko mutuleke akakajanja akalinga akabasawo bekinansi tetujja kasobola naye konisinga yo government webe ulira nti eri wiringi eyagala mufuna empa wiki age only 1 week mwami gundi lubali nabuzana takwata konyi government teyinza kudda kugwe kumala biseera gwempita lero nti jango tubulire kyoyagala oba akachako koyagala tukuwe ogenda omulete we bakampa leero just 1 week mba mulese wano live akokoyagala nga tetunnakamanya government erina emmundu n'ennyonyiza sukoyi oyagala bakuweeko tebampa mundu tebampa ki just akokoka kengendo bagambo oba kengendo ogamba omukungu yenna gwe banansindikira bampe weekage aka akantu koyagala kakulu ekitegeeza kkonyi ne waali kati omulaba kugambye namufunza dda obwongo wali kati atudde alinga kasiru kati akantu akakagenda okunyamba ku ogendo mupikingo muleta abakonyi gwoyogera ko mmanyi bulungi konyo yalinga gundi Osama bin Laden walabanga Osama bin Laden yoy yali alina amanya agenja ulo agasobola okukyankalanya mu United States ne gakyankalanya computers na technology yona ne kyankalana within a second aha banani polisi mujongere mwamanya agalwanyi senjaga kubanga yo wegenda okututusa wakulu olunajirango mlala jja banyumiza ngabo asobola okusindika ejembe nilikwata sejusa injaga yetaga kukula bukozi buliwe bajirima oba tusindika basirikale mu bibira babereye ebirone nakwezi wera tukikole naye nga yeweddewo matembo liko feva liko feva mwemwe simye muzina nokuzina temulinga road mayor lukwago asibayo ngobedde olokwera likirira reporter je bamukolako yumulamuzi bamugemereyi lwaki tofulumya reporter omusajja nawe wera tetujja kulinda kutusimba masogo tusalire gwa kufa tulyoke tugambeko uwang na formula muzitatusobedde mbuna yali ku reporter ali wali ati ali nayo eri mu state house batumira lukwago jangu wetondere president report ojiraba musangu akusinze jangu wetondere president nayo olwo mwe muba mulabira kudirisa kyeryo ku state house je mwawuliridde ebyo kwetonda uli omukazi mulamuzi mulamba guyogerera ebyo nyabo we kitibwa mulamuzi nkusamu nye kitibwa ne vayo tangaze egwanga reporter je bakutumerua kaumbi kalamba kaweddewo mukaliride wali mu hotel reporter ruwo mulamuzi jirete Ha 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 ha! Zungururu!